Nkwaniriza akawungeezi ka leero eno program Science Obulamu. Amannya nze Grace Baiga, tugobye n'ensonga ez'ebyobulamu naye nga tutunuulidde ddagala n'amalwaliro byokka wabula n'enteekateeka eriggwe munnayuganda okuva mu gavumenti yaffe oba eriggwe ne gavumenti yo ey'ewaka. Ndina omukugu ye Dr. Speciosa owandira kazibwe, ono ye muwabuzi w'omukulembeze w'eggwanga ku nsonga z'obulamu n'obungi bw'abantu. Namubiru Jovin. Chenandi ya gado buzo omusawo. Kubanga batu gani mbu ddagala lya corona alyazze. Chenandi bade mubuza, first of all, bagenda tu kubeli ddagala nalye likola. Bainalye bageze sezako, oba like ebisolo, oba binakola. Mwana simbu tu kuba ddagala. Atena fedi tufukire ery'obulabe mu mubiri. Ekola. Kubanga muwulira bulungi. Mu America abantu babadde bakunkumuka mu budde bwani bwa Trump. Naye kati ono bwe yazze n'agamba nti 100 abantu miliyoni 10 baabagemye, abantu abafa batandise okukola ki? Okendeera. Yadde abo abalina obulwadde tebannakendeera nnyo. Ekyo kitulaga abakugu mu byobusawo nti vaccine eyo erina kyeyambye. Ne England yennyini kaakati abantu abafa bagenze bakendeera. Yadde bali mu lockdown okukendeezaako omujjuzo. Okukendeeza omujjuzo kubanga abantu oluwulirako akantu ddwaliro, oluwulira akantu ddwaliro. Naye nga vaccine ekolera ddala. Ekola. Otherwise singa tekola. Fa abamu abaagala obulamu twandibadde tetugifuna. Ku myaka gino kati ompa mmere kije bwe mmanya nti tejja kungasa ate nga nasoma obusawo nenjirya. Mba ntawaanira ki? N'okulikola obukozi babadde bakozesa bantu ba mu America na England na China, si wano mu Africa. Ensi eyaddako okukola ye South Africa, era bakikoze kubanga ate akawuka eyo kaakyuka ne kajjamu ebirala. Akawuka era bwe bataakugeme akapya akajja ne kakutuukako ojja kubeera bubi nnyo ate. Kaakati gwe oli awo muwalawo tajja kubeera kimyulo okusinga gwe, naye nga si gwe omuzaala. The beautiful ones are not yet born. Amannya gange nze Nalmansi Doreen. Nze nandyagadde okumanya ku vaccine empya eyazze mu Uganda. Webanga ema vaccine eyo ne ngifuna. Ne wentambula nga sitaddeko masiki. Akalwadde kaddamu kunkwata. Kye njagala okumanya. Tabu weri. Kubanga nga bwe tugambye. Okubeera ng'oli mugeme tekitegeeza nti gwe tolina kawuka. Ojja kubeera nako ate okasiige munna atannagemebwa. Kati masiki erina okubeerako ng'ovudde mu makaago okuggyako nga bwe tunaatuuka mu bbanga nti fenna fenna wano baatugema oba aba New Vision mwenna baabagema. Naye era ffe abayingirayo okujjayo mu radio naki tomanya kye tujja nakyo, oba tuleese kapya aka South Africa oba aka Britain. Kubanga n'abaana ab'omu Uganda be muwulira ababadde bafa babadde bambala mask. Ne Boris Johnson Prime Minister wa Britain eyalwala bazeemu era ne bamugema kubanga emyezi mukaaga gyayitawo dda. Yagenze ne baddamu ne bamugema. Era masiki akola ki? Era yasigala ajambala ate nga yali amanyi nti akawuka kennyini kaamukuba vaccine enkambwe. Kata ayitireyo musajja wattu. It was bad. Yali agenda. Story twagiraba. Amannya gange babita Chan Brenda. Era nga ndi musanyufu nnyo okuba nti vaccine zaatuuse. Nate kisinga otweraliikiriza. Tetumanya oba omuntu wa wansi agenda asobola okufunako oyo vaccine. Omuntu asemerwa ddala naddala abavubuka.
kuba basinze concentratinga ku bantu bakulu naye nga beerabidde nti naffe abavubuka tukola ki twetaaga n'ekirala side effect ku vaccine eyo kuba abantu balina alaje balina kisoka ne mubuuza munaamanya mutya nti nno ono alina alaje kutulamuwa vaccine takola ki temuyise bubi kubanga tugawulira amawulire engeri ye bwerwa abala betuwulira nti baafudde baabadde ki n'ekirala bakazi ab'embuto tezibayise nga bubi teziyise bubi abantu abo tezibamalengamu amaanyi bonna bakubibwa kubanga era abaali mu stadi mwalimu ab'embuto n'aba alaji kiraga vaccine eyo terina kizibu ku abo bantu ate nga twakirabira ddala nawone mu Uganda mulimu abakyala abaalwala COVID yadde batono nnyo tetuyinza kugamba mu Sayansi oyagala ne babeerako bangi naye ate ab'embuto be basinga tetwawulirayo wa lubuto afudde COVID mu nsi yonna tetunawulirayo wa lubuto afa COVID kubanga nababa abadde abakwata ekitegeeza nti n'embeera y'olubuto oyo erina ekintu kyekola mukama alina ebigezo bingi byatukolera nga naye tetutegeera lwaki kaakati ekyokubuuza nti vaccine etutuukako ddi vaccine eno yakayingira tetunaba na kumala mwezi mulamba naye nga mu May doozi endala zigenda kukola ki kuyingira ekikulu kiri nti tutandise bwe tutyo tulabenga tujja tuwongerako naye nga kasitobeera mu kategori ezo ezisooka waggulu kati abasomesa be bagenda okugema mu kiseera kino kubanga bwe tuwulira nti ate essomero liguddemu COVID ate abaana bo tebalwala ne badda eka olwo ate nga tuddamu nga tuddamu lockdown ogamba ziva walala nnyo nedda tuyinza okuddamu mu third wave naye kati abo ababeera kubanga owa ghetto mu ghetto lab teyabuuzizza nti nno nti wano tuli abantu bangi naye amasomero ge gasinga okubeeramu abaana mu mugotteko n'abasomesa nga bali wamu kati abasomesa bagenda kugemebwa naye engeri gye tugenda okubikolamu kati tujjira basoose amalwaliro abakulira eby'obulamu medical departments mu buli district be baalonda waawo okugemera kuba mmanyi wano ewaffe ogenda naggalama egindi wano emukono n'ebifo ebirala bibiri naye kati bwe tunaatuuka ku by'amasomero kubanga eddagala liringa vaccine endala yonna tutambule nze ge magezi gempa tubeere nga tusobola okukola ki okutuuka ku buli muntu yenna gwe tulaba nti mu kitundu ekyo abantu bangi abeetaagisa katuwumulire muko wano tukomewo.